Musibye Muteeba Namukutu mujebaleko eja leero kati bwe twakomye ejjo mu Zinunula nga tugenda kusula egamba nti entegeka y'ennwana zaffe era we tugenda otandikira. Bwe wavanga mu byalo bya Pyati n'osanga ogubira ogukwafu ogw'olutentezi nga gwe bayita matumpaggwa. Ogwo nno gwe twalonda okukekkerezaamu ennyago. Mu gubira ogwo mwalimu amaala 3 amanene n'obutono 12. Obwalo obusatu obusooka bwali kumpi n'eryali eddene Kirimegga eryali ku mugwikiriro gw'ekibira ng'ova mu byalo by'ewaffe. Ate obwala 5 obulala bwali kumpi n'eryali wakati mu kibira eryayitibwanga Kiryadda. Ate obwalo obusigaddewo okuggyako obubiri obwali bwesudde nga bulinaanye eryali eryokusatu eryali linaanye ebyalo bya Ndodooti eryayitibwanga Kiriggwajjo. Mu kutegeka twalonda wakati wa Kirimegga ne Kiryadda nga wewe okusiitaanira olusiitaana kula amalungi. Twaddira obwalo obutono bwonna ne tubugatta n'amaala amanene agaali gabulinaanye. Obwalo obusatu obusooka twabugatta ne Kirimegga, ate 5 ne Kiryadda, ate 2 ne tubulaza ku Kiriggwajjo. Kyokka obukutu obugattagaala aganene tetwasooka kubuggula nga tutya nti si kulwanga bukalira abantu ne beekanga. Ate nga tetunnatuuka we twateeka emikutu egigatta obwalo obuggaala aganene, amazzi twagasiba mu buli kaala era ne tuleka agamu ne gayita abantu baleme kutya. Kyali kyangu okusiba obwala buno kubanga mu kibira engulu amazzi gakulukutiranga bumubumpa okwo. Omwo mwe twasimbanga ebitiititi ne tukubako ebbumba erya Nakasa. Waggulu ku ntikko ne tusaayo ebituli era mu bituli omwo ne tuwagikamu engogo amazzi ku gakulukutiranga galeme okubumbulula ebisenge byaffe. Ekyo nga kiwedde ne tutema obuwende erudda n'erudda ow'ekkubo nga nabwo bulaga ekkubo gye liraga. Naye nga wakati wakawenda n'ekkubo waliwo akakiribi k'ekibira. Ne tutyaba enku ne tukuŋŋaanya ensuwa, emiguwa era n'amayinja ne tubiteeka mu biwenda byaffe byombi. Munnaffe omu n'akwasa emisota 6 n'agiteeka buli gumu mu nkanga eyaagwo. Oba gyonna yagikwasa atya era ye yamanya. Twatema amaggwa ag'obusaana n'enkindu ne tugateeka mu nkingizi z'ekibira wakati w'obuwenda bwaffe n'ekkubo. Ate ne tukola ennyonjo 6 mu matabi g'emiti. Naye ne wankubadde ng'okutegunkana n'okukabasana byali bingi kyokka ng'obukowu tetubuwulira. Waba wayiseewo ennaku 10 nga tumaliriza entegeka yaffe, abazinzi ne batulumba. Abakessi baffe baali bamaze okutegeera nga baali bajja kutulumbya ejje eddene ennyo era mu ttumbi. Naye ng'olunaku lwe lutamanyiddwa. Bwe tutyo buli lunaku nga tusula bulindaala. Ku lunaku olwandibadde olw'11 okuva lwe twamaliriza entegeka y'ennwana yaffe, mu matutuma ag'okubiri twagenda okuwira ng'eŋŋombe ya munnaffe yakuuma olunaku olwo eyana. Omanyi twakuumanga bisanja nga twambalira ku mabega nga jjenje nga tukubakuba ku bannaffe nga tugenda musoolesole mu kafo kaffe ke twalonda okukuŋŋaaniramu. Bwe twaggwaayo ne ntandika okwekerebenda nga ngaba ebikwekweto. Abantu 3 ne tubawo okuyimbula amazzi nga basooka okubotola obubugirizo bw'ettaka obwali buziyiza amazzi okuyingira mu bukutu obwagatta obwala ku myalo eminene. Ate bazzeeko okubumbulula agasenge oluvannyuma bajje bawagire bannaabwe mu kulwana. Abantu 6 baalinya n'amayinja mangi n'envuumuulo waggulu mu nnyonjo. Omulimu gw'abano gwali gwa kukuba nvuumuulo buli muntu yenna gwe baalaba ng'agezaako okuwagula olukomera lwaffe olw'amaggwa. Bannaffe 6 abalala bo baaweebwa gwa kubundugula nsuwa z'amazzi gookya mitwe gy'abalabe. Ensuwa zino twazitemba emiguwa nga tulabuddwa ng'esigadde akaseera katono abalabe batuuke. Bannaffe abaali waggulu ne bazisika mpolampola okutuusa lwe bazituusa gye baali mu matabi, era bano be bayamba okukunkumula olunyata ku balabe. Bano twabawa abantu nga 5 ab'obusaale babayambe. Ekyatukozesa kino nga twagala abalabe baffe bakuŋŋaanire embyererezi 2 bwe tuba tubalwanyisiza nga bali mu kattu olw'obungi baabwe bwe bataasobolere kulwana bulungi. Ate naffe kituyamba obutasaasaanya nnyo kaje kaffe. Okumpi n'emigga ku buli ludda mu kabira twatuumawo
essubi lingi nnyo ekkalu nebbisi. Ate wakati w'emigga Kirimegga ne Kiryadda we twatega emisota gyaffe esatu ku buli ludda lwa kkubo. Entegeka y'okutala kwaffe yonna mu bimpimpi yali bweti. Bw'ovanga mu mugga Kirimegga oba Kiryadda ng'odda munda ng'osooka okusanga entuumo z'essubi erudda n'erudda w'ekkubo, mundako mu kibira ne mu maaso g'obuwenda bwaffe. Okuddako misota, olwo n'otuuka ku kyererezi. Bwe wayitanga mu kyererezi n'otuuka wansi w'agati agaalina amatabi nga galaalidde mu kkubo lyonna era nga maziyivu nnyo, toyinza kulaba muntu yenna yeekweseemu. Era wano we twawanika ebissa ebingi okwolekera obubangirizi obubiri erudda n'erudda w'ekkubo mu buwenda nga waliwo abalwanyi baffe abeesimba mu nnyiriri 3 ate nga ku buli lunyiriri kuliko abalwanyi 12. Ennyiriri 2 ez'emabega nga zo zitegekeddwa okudduukirira olunyiriri olusooka abalabe nga babadde balunyigiriza bubi. Twamanyanga abanyage, abawambe n'ebintu be bajja okukulembera ekisinde abatabaazi baveeko emabega. Kye twava tugamba nti nno tujja kulinda omunyago ogusomoke Kiryadda bannaffe balyoke basumulule emitwe gy'emisota egyali girinaanye omugga ogwo. Emisota gino gyakomererwamu enkondo kumpi n'obuwuuwo, emitwe ne gissa ku kkubo. Olw'okutya nti giyinza okubojja omunyago, emitwe kye gyava gisooka okusibibwa n'obuguwa era ne giwetebwa ne gitunula mu kibira, so nga ate tegituuka mu buwenda bwaffe, wabula emiguwa egyagisiba nga gye gituukayo ne tulinda omunyago ogumala okusomoka tulyoke tugite. Twalowooza ng'omusota bwe gunaabojja omuntu akulembedde bonna tebaaleme kuyimirira, ate ogwokubiri n'ogwokusatu nga gibabozze bonna baali bajja kugugumuka nga badda mabega, era n'abaali emitala wa Kirimegga banguwe okusomoka bajje bayambe bannaabwe, era nga nabo banaaba baggwayo ne tubasumululira emisota nga tumanyi nti nabo bwe ginaababojja tebaaleme kudduka nga balaga mu maaso. Kale bonna beekuuma ogukuukuulu, olwo nga ab'essubi bakoleeza nga banyugunya mu kkubo mu maaso n'emabega nga basuulako ebbisibisi, ng'erikka litandika kuttunkira mu kibira, ng'emigga gisumululwa nga bamafumu bakekkeza nti nno kasita banadduka ne batuuka wansi w'agati nga b'olunyatta bakunkumula n'ab'olwejje lw'amazzi nga bababunduggulira. Olutalo nga bwe lwalwanibwa mu byalo byaffe sijja kulutottola gw'ate gy'essaali, naye kino kimala okumanyisa omusaayi ogwatokomoka ku olwo. Ku bantu b'ewaffe 3,000 abeesimba mu ddwaniro 1,500 enjuba ey'enkeera tebaagiraba, ate ku b'omulaba 5,000 abaatabaala 2,000 enkeera enkuyege tezaabakubira nduulu. Mu b'omulaba abaagendera ku biwundu ebibi ennyo baali 5,000, ab'ewaffe abaasigalawo nga ne Pyati mwali bayokya musubi. Tuba tukyatunula embebere awo akasana we kawoomera aboosi ng'omunyago gugobye, ente n'embuzi bye byakulembera ne kuddako abeetisse embugo, abakazi n'abaana ne bamera okwo. Bino byonna byali bikuumibwa abalwanyi kumpi 200,000. Nze Kamakoogera nali kumpi n'omugga Kirimegga ne ndaba Mirembe, Meeya ne Najja nga bagenda gabattulukuka. Wamma ggwe nnyiike n'enzita naddala bwe nalaba nga agasajja gagenda gabasindiikiriza bwe gabakonkona ennyago z'amafumu ku mitwe. Omunyago bwe gwamala okusomoka Kiryadda ab'emisota gyaffe ne bata. Wamma ggwe ne gikola ogwagireesa, era mu kaseera mpaweka ag'emisota 3 gyabojja abantu abasukka mu 3. Nga bwe twasuubira bonna bessa badda mabega, bwe baamala okugikuba ku ssekalootera okugenda okugyetegereza nga balaba buli gumu gulina omuguwa mu bulago, ne baleekaana nnyo nti saani yali alabye emisota egirina emiguwa mu bulago ng'embuzi. Bannaabwe abaali emabega bwe baawulira ng'oli mu maaso olusingako olwali ku njovu ekavumba ne basayirira nabo sebo bagende beerabire ku bijjolooto. Bannaffe balaba bonna basomose nga nabo beeteewuluza, yenna ate gyalwa nga tebannajambalagana wa okugenda okutemya n'okuzibula nga begirumye abataawa bawere 10 n'okusoba, era abalala ne badduka nga balaga mu maaso. Mu kaseera kano ab'omukka ne batandika okukoomera mu maaso n'emabega mu kakubo, abalabe baba tebannategeera kiguddewo ne tutandika okubanyugunyamu amafumu ag'okumukumu, wamma ggwe ne gatandika okubanoga ng'entula. Ab'obusaale nabo nga babutonnyeseza bukuba si kulimba, wamma ggwe ng'ekintu kyonna kyesasa.
naleka bannange balwana bwezingirire nentereganya ngende ndaba bali mu kiryaddanga we bali. Bwe natuukayo nensanga ng'omulabe abakinako ndowooza baatandika bubi. Bwe bandaba ne baleekaana nnyo era ne mbawenya bakuŋŋaanire wendi era nabo bwe baakola. Ne mbalagira nti bwe mpubwa omukono mwenna nga mukanyuga amafumu omulundi gumu. Twakanyuga bwe tutyo mu ngeri eno amafumu gaffe emirundi 3 gyokka munnange ng'ekiyumba munyale. Abalabe olwo beeyiye emabega. Nalabaawo ennwana egonjose n'ensala akakubo n'endaga ku ludda olulala. Nasanga omulabe bagamusalira naye ng'abali bukiika era nga bangi ku bo bafumitiddwa bubi nnyo. Mu kaseera kano akaakanayo kyani abavubuka abamu abaali ku kirimegga we batutuukirako bo bwe baalaba omulaba adduse alaze wakati ne bajja badduukirire wonna we banaasanga omulaba asimbye enkundi ng'akyakangaza. Bwe nalaba ng'awo ebigambo bizzeemu olungubanguba ne njagala nsale nzireyo gye nvudde. Mba nsala nti akakubo omuvubuka omwe yali muti n'afuuwa ekiŋaaŋaali ekyanyanyaagiranga eŋŋombe era ekyamagulu abalabe bonna ne balalama bakirabe kazibetta. Mu kabanga ako ab'ensuwa z'amazzi agookya bwe baazibundugulira abantu ab'olunyata ne bassooko ate nga n'ab'envuumuulo bwe bawuuba. Ekintu ne kyetinda. Abalabe abamu baawoloma, abalala bafumise bannaabwe mu keegugungo, abalala balinyidde bannaabwe wansi bafudde, sikulimba ne kibula omukombi. Mu keegugungo ako wakati omulabe we yawagulira okumpi ne we nnali. Ebyaddirira bizibu ddala okunyumya. Nze nagenda okulaba nga ndi mbalabe wakati anti amafumu ne ganyooka. Agamu gampitanga ku mutwe, amalala mu nkwawa, amalala magulu, nenno naguno gujwa nkyewuunya we nagawonera. Gw'ate awataali kwewoma ng'oneewoma ki munyeera w'amafumu. Agamu gakuyitako nga gawuuma, amalala nga gasiiya, wamaggwe luno buli omu alulojja bubwe. Twagenda tulwana ne tuguka mu kakubo era ne bannaffe abaava erudda ne bagguka. Bwe twali tulwana twakozesa ekigambo kino du kisobose obutafumitiŋŋana naye kyatiisa nnyo abalabe era obwangu bwaffe kyabalowoozesanga nti tuli bangi nnyo. Anti baawuliranga du wano du wali du emabegawo ate mu kaseera katono ddala ng'eyabwatulidde ddu emabegawo owulira ajasanguliza mu maaso go. Abalabe abamu ne beekakamulako badduke naye okutuuka ku migga amazzi gabalalambazza anti olwo nga nago gayira buyizi. Mu kaseera akamu bwe nakebuka nga ndaba omusajja agaludde effumu agenda okulinjo kyamabega konze nawe noolimba. Yali akyakanga badde nalyo ng'eryange lyamunywedde dda mu kifuba. Yatalantuka emirundi 2 ng'enkono ettaka ligiramusa. Gye nakuba amaaso ng'omusajja agendera ddala kufumita mikolo anti ng'engabo ye egudde, effumu lye limenyese. Nabuuka omulundi gumu nga tuli bukwata, effumu nalivaamu bulekwe ne ndimutonera. Omusajja oli lyamukwasa wakati wa bibegabega ng'awumira ttaka. Abalabe balaba baggwaawo ne bawanguka era ffe ne bannange nga 8 twaleka babajjako amafumu ne tugenda tukwatagana n'abaali batwala omunyago nga tubasuubira okubasanga wakati wa kiryadda ne kiriggwa jjo. Twalwawo kaakabanga nga tulinda bannange basibe amazzi ga kiryadda si kulwa nga naffe gatukulubbya. Twagenda tufuuyirira mafuuyirire naye naawe oyinza okulaba engeri gye twawuniikiriramu. Bwe twasomoka ne tugubira ddala okutuuka ku kiriggwa jjo nga tetunnalaba ku muntu n'omu wabula ebintu ebyagendanga biwandagala nga abalabe beeyanguyiriza bawone na kibengeya eyabali emabega anti baawuliranga enkuuka eri eyo ndala. Twategeera luvannyuma nga munnaffe yasindikibwa okutegulula amazzi ku kiriggwa jjo teyakikola. Bwe twamala okusomoka kiriggwa jjo ne tulya emisinde olwo tetwalwa ne tubaggukako. Bwe baatulengera tujja abalabe abaali bakoobedde omunyago ne bakyuka bajje batutangire anti enyago ne zikekkera emirambo ne gigwa. Mu kaseera akamu naseerera n'engwa. Omusajja aba agenda okulinjo kyati mikolo n'atuuka n'amufumita mu nkwawa okugwa wali nga mukalu wajjo naye mikolo taba kutuukira mu kiseera ekyo nali mpwedde.
omulundi ogumu nalaba abalabe banneetoolodde nga bandi bubi nengwa wansi nenambala nga afudde nga nkanudde n'amaaso era nga njasaamiridde. Abalabe ne bampitako nga balowooza nti lwamazeemu dda amazzi so nga nze nsaze busazi ga nkolwa. Olutalo ne lunyinyiitira ddala nnyo naye abalabe baba bali kumpi okutulinnya ku nfeete ne balengera abamu ku bannaffe nga bajja. Dudu ne ziyita kobbo nti bwe tulinda n'abo okujja okutuuka nga tetunnawunguka ng'obwaffe bukomye munnange nga basuula byakulwanyisa wansi nga tubawamba. Agasajja nno agasajja so nno singa baagira bakyawazaako bandituwangudde anti abaatudduukirira baali tebawera na 30 mu bungi. Nze olwo nno nga ndi wansi nvuya buvuya anti ng'omukono ogwa kkono baguseseggudde era nga n'okugulu nga bakufumise. Eggye lyaffe lyafa nnyo, engabo 25 mu lulwana olwo mwe zaagwa era ab'ebiwundu ebibye ennyo twali 6. Abasigadde nga nabo baabuwe bajjudde ebiwundu. Omulaba amafumu gamuwooza nnyo ddala ku balwanyi 25,000 be twakontana nabo 1,300 tebaalwabula ate 300 nga bali ku bwalugaba, abaasigalawo olwenda nga be balimu olungubanguba. Kyokka twasaalirwa nnyo bavubuka bannaffe 25 abataagabana ku ssanyu lya buwanguzi buno newankubadde nga baagabana ku kitiibwa kyabwo. Kati olwaleero tugenda kukomaawo, enkya tugenda kusuula esemberayo ddala egamba nti omwana muwala mirembe. We tugenda okutandikira enkya. Mbaagaliza akawungeezi akalungi.